Endobeso. Kugenda mu mukaaga tifama ekintu buli ky'omuziki. Endobeso. Sawa ya mutabizi. Anji. Wankulamusiza. Nange FM. Oyogera ne Kadima ku Bet FM. Iya tata. Kale ojja kuviirako ku mwana kati nsobola okuwulira mukwano. Iya tuwuliziganya FM. Njogerako naani oba? Yagalako ne Layira Gosta Kadima. Bakuyitani? Bamuta Layira. Layirani. Namale. Namale? Aha, buzibu ki bw'olina Layira Namale? Nsanyusa okuwuliza mukwano. Nange nsanyusa okuwuliza nnyabo. Jebale nkositera. Kale nnyabo nawe gyebaleko. Bali bakyaba okola nawo. Tebalina mutawaana kabogoza ndi naye wanaakutumidde ne Tamale Faizo. Baagala nnyo mwenna. Amiina. Nimuwuliza wammwe. Tweyanze nnyo tweyanzeeki. Ye mwami Kadima nayise omwami Matovu. Matovu alina biwanga ku masuuti. Yes sir. Ennyabo. Ali mu kunoonya taata wange. Taata we yalaga wa? Nti taata we yakola atya yabula kiki ekyatuukawo? Taata simulabangako. Okuva lwazaalibwa? Iye. Maama aliwa? Maama ali Masaka. Gyali mulamu? Iye. Kati gwobeera wa? Nze ndina byewanga Matovu gy'abeera. Maama wamubuuzaako n'omugamba nti maama taata aliwa? Mwami Kadima it's a long story kale. Okay. Bw'obanga sitole mpanvu nyinyonnyolaako ebitono ebisaanasana. Maama yagamba taata yakuzaala yavaayo yali abeerawo yabeeranga wa? Maama ngamba nti taata abeeranga mu kibuga e Kawempe. Gye basinkanako maama yali afumba hoteri. Kati ng'afumba mmere Kawempe. Kati ye ng'omwami amanya Hassan Sewakiryanga. Hassan Sewakiryanga ye taatawo. Yali akola ki maama bw'agamba? Mama ngamba yalina edduuka ku William Street. Okay. Eyambuye ni details kuba yali atunda kino batunda kino. Nenga ngamba yali akolera Kawempe nga nedduuka ku William Street. Nga alina edduuka ku William Street. Yeah. Nga waakola. Nga alina muganda we bamuyita Jamirwani. Just like that yangamba. Kale omwana mikwano. Eyambuulirako egimu egyali mikwano gye. Egya taatawo? Iye. Nga bagiyita baani? Kwaliko Aji Nsereko. Waliwo Siraje. Waliwo Mwami Badiru. Naye Aji Nsereko naye yalina edduka ku William Street. Haji Nsereko mukwano gwa taatawo. Iye. Kaka taatawo maama wagamba yakoma mwaka ky'omulaba? Nze taata mama alabika agamba yakoma omulaba mu 2000 kubanza kati obudde buno nina emyaka 25 naye mulaba. Baba bakuzaala mwaka kyawo? Mu 2000. Era we yakoma okumulaba? Kuba yavaayo owuwe nga olubuto lwa myezi 3. Kati taata n'amanyako nti nazaalibwa. Najja n'atunoonyakoko ne batasobola kale ndowooza kulabagana. Ko mama yangamba yafunako obubaka nga zo tunoonyako naye n'atasobola mufuna. Ndi myaka ng'esatu. Taatawo maama wo tamanyi gye baali bamuzaala? Abeerabira mu kibuga kati katambi yagezangako nnyo omubuulira. Naye nga maama tayagala okumanya mbu nga tayagala mwetegereza nga bw'omanya ebyabawala. Kati ne baganda be talina gwe yali amanyi kuba oyo Jamiru ndowooza yamumanya after. Nga bimaze ndowooza okwonooneka kuba taata teyandabako nga nzaaliddwa. Teyakulabako? Agenda okulaba nga nzaaliddwa teyamusangawo we yali akolera. Waliwo mukwano gw'omukyala baali bamuyita oba Namale. Bwe bajja erinnya lye bantuuma. Naye nga ne taata naye yali abeera Kawempe? Taata yali awangalira Kawempe ng'alina mukyala mukulu. Maama kyekyamuddusa. Maama yali mukyala muto? Mukyala mukulu. Mukyala mukulu yamutiisatiisa? Nedda. Kati banne bamugamba mbu mukyala mukulu mukambwe kati nga bamanyi Kadima nga we mutuwasa nga temutubuulidde. Abakazi b'engamba era abafunaga mukyala mukulu bikisi byangu nga w'obimanyi. Akusse. Kati n'adduka n'ajja ewa jjajja mu kyalo. Eyakuliza olubuto paka we yanzaala. Bambi taata yani amannya mpozzi? Hassan Sewakiryanga. Ne banaye Kadima simanyi. Ate maama oyo ani amannya? Nalutaya Sharifa. Nalutaya Sharifa? Iye. Ye maama. Gwe gwani agago? Yenze Namale Layira wabula simanyi oba nnamulaba. Katusabe Mukama Katonda byonna tulina essaawa Mukama Katonda abeere nga amutulaga kye kikulu. Insha Allah. Kati gwe okola ki? Nze ndi mutunzi. Wafumbirwa? Ndi
ndi mufumbo. Nkuwulira ezadde olina abaana bameka? Niba abaana 3. Iya mutuufu omwami gyali? Iya gyali. Bitambula bulungi oba tumuttabbire? Alhamdulillah nga olimanyibwamu okusoomoozera. Naye munange oba olina kuguma. Kati maze nafumbira nkyali mwana muto Nkuwulira. Nkuwulira abaana 3 myaka. Olina emyaka 2 mu emeka? 5. Waawe wakeera nnyo naye kyekirungi okukeera. Omwana omukulu wa myaka emeka? Myaka 4. Bonna ba musajja omu? Iye. Omusajja mufumbire. Ndi mukazi musiraamu. Muko mufumbire. Alina wake endala muko? Tayina. Kale gwe mukyala mukulu? Nedda siyenze naye. Yayinako? Aliwo essaawa zino. Iye. Yayinako oli n'agenda? Iye. Kale mwami mwagale munnange kyekisinga obukulu naye wabanga akwagala awo buli kimu kiba kijja kutambula. Katunoonye ku taata tulabe munnange tunamufuna njabanga nkunnyonnyola. Kale inshallah katusabe bwakirala. Kale batulabira ab'oku masuuti awo nabyewanga. Kale sebo tayenze tukubirako bandabire bonna bokola nabo. Kale mukwano webali nnyo webalire ddala. Guza twagala okusembyayo. Sooka otubuulire. Tebula egamba eki. Njagala okubategeeza bannange omuyimbi yenna ali eyawuliriza Beat FM essaawa eno. Kwata ennamba y'essimu oba wuwandiika nkusomera ennamba ogenda okuyambako okulikodinga music wo ataafuuko wakabi. Ffe ba Diblo Music Studio kati tusangibwa Kawempe Kirokole oviramu okujjambula. Gwe omuyimbi ayagala okulikodinga oluyimba lwo omukisa weeguli jangu olikodinga oluyimba lwo mu studio yaffe nawe ofuuka omuyimbi owakabi ofuuka ow'amaanyi. Tulikodinga audio ne video ate tukuyambako okuzinoonyeza akatale ennyimba zo ne bazimanya. Ennamba y'essimu y'eno eri 0702 23 23 studio yaffe ya mulembe nnyo ekwata bulungi abayimbi naye obeera oli mu kyalo oba oli Masaka oba oli wa oba oli Nakasongolo oba oli Luweero oba oli Mityana yonna gy'oli ng'owuliriza essaawa eno gwe omuyimbi tofiirwa mukisa guno tukubireko kati essimu omuntu yenna akwata akunnyonnyole bulungi ojja olikodinga oluyimba nawe ofuuka ow'amaanyi oleka okutuulira ekitone kyo. Ennamba yaffe gwe omuyimbi gw'oba okuba. Ennamba yaffe eri 0702 23 23. Kale njagala okusembayo nange akalimu kano nkakuwe obeerenga mukwano gwange okeekolera. Tomanya bagambye nti beetaagayo ku bakozi abawala n'abalenzi emyaka 18 ku myaka 3 egy'obukulu. Beetaagayo basekwitale 2 basales oba kitunzi 10 ne bamaketiya 5 bakashiya 2 beetaagayo warehouse controller omu era nga bagamba nti mujje babeerenga babayigiriza n'okukola liquid soap saako ne jiki jiki bamukulira n'obulijjo simanyi. Kale bagambye nti bakubire ku kasimu kano 0750 12 65 M5 0750 12 65 15 ne 0755 2 mwendemu 8 8 kale bakubireko akajobisiro tubekabadde akona ko olwaliro nkumuna ekibimba zigenda kuba n'ennyimba 12 ezokya ate nga zikyali awo. Kale mbagabufuna nti mubeere bulungi weraba.